أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في الأولى فقد نامت عيون الخلائق وما غفل، وله الحمد في الآخرة إذا زاغت الأبصار وسقط الخبل. أسرف الناس في كل مكان فما أهلك وما عجل، عبدوا المال فأطغاهم ونسوا الموت فغرهم الأمل. ولو شاء ربك لجفت الأنهار وما أصاب النبات بلل. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه على كل أمر جلل، ونستغفره لمن تاب منا ومن في المعاصي لم يزل، ونرجوه رحمة تعمنا ولا نطمع في سواها بدل، ونسأله العافية فيما هو آت ولا عفو بفضله عما قد حصل. وأشهد أن لا إله إلا الله ملك فحكم فعدل، قدر الأمور من الأزل فلحكمة لم يفعل ولحكمة فعل. أخبريني عن الأرض كيف بخلت، ولماذا سود الجبل، وخبرني عن البهائم كيف قلت، ولماذا أكل الذئب الحمل. وأشهد أن سيدنا ومحمدا عبده ورسوله الذي إذا قال فعل، ألم ترى كيف اصطبر على الأذى، وقد ناءت الجبال بما حمل، فبالكذب رموه وبالسحر اتهموه، فما وهن ولا عن دعوته انفصل. اللهم صل وسلم وبارك على من به الاعوجاج الملة اعتدل، وبنور سنته الشر اكتمل، وجعله الشفيع لنا إذا ما الروح حين البعث بالجسد اتصل، وأصبح الهلاك هو دون النجاة المحتمل. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله يا عباد الله، والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. وتقي لما سبد وشتي والله سبحانه وتعالى. ولفن ملوك تندرز الله نوخسالي لكم بقى صلى الله عليه وسلم. نوكو نغيرو كبكو تيرانزي نمي وكويران تتويرو نغيرو كتي الله سبحانه وتعالى. حديثي في جتوليكو ياسة تمويتانو. Walwaliro insha Allahu ta'ala tugenda kubira nga tujikomekereza hadithi ejjiba ku Abi Huraira radiyallahu anhu nga jijja ku mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Yagamba nti omuntu yenna aleeta akamwenyumwenyu eri omukkiriza yonna ku bulamu buno obw'ensi, n'abeera ng'amuggyawo ekyo ekibadde kimukutte, naye Allah agenda kuleeta akamwenyumwenyu ku maaso ge ne ku ttama lye ne ku kyenyi kye yauma al qiyama, ensi w'egenda okubeerera nga nzibu nnyo. N'agamba yenna ومن يسر على معسري أيانغو إرزابا كروب إرزدوا أمو بانجا نامو ساسود نامو غامبا بكوسني أقواتي مبيري فانا غانا خوبيتيو يونو نيبو نابي راجكوزي قياما وشتيبو الله سبحانه وتعالى نياغي إندا كوبيرانغا أمو كوليرا إمبيري يمو إلا نكوبلان بنو وينسي ناچو Allah agenda kubeeranga omuntu oyo
amwanguyiza wonna awakalubye. Era yagenda maaso n'atugamba waman satara musirima, oyo yenna abikkirira muganda w'omusiraamu naye ow'ekitiibwa Allah agenda kumubikkirira ku bulamu buno obw'ensi ne ku nkomerero. Twalaba embeera omuntu gy'asobola okubeera nga abikkirira munne. Ne tugamba ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala aliwo mu kutaasa omuddu yenna. Omuddu oyo yeewaayo okutaasa baddu banne, aliwo okutaasa omuddu oyo yenna yeewaayo okutaasa baddu banne. Naye yagamba Masu sallallahu alaihi wasallam, omuntu wa man salaka tariqa, omuntu yenna akwata ekkubo ng'ekigendererwa kyamu kubeera ng'anoonya kumanya ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala amugondeza ekkubo erimutwala mu kukola ebimuyingiza ejjana. N'agamba ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam olwaliro we tugenda okutandikira, wamajtamaca qaumun fi baiti min buyutillah, abantu basobola kukuŋŋaanira mu nnyumba y'ow'ekitiibwa Allah, yatiluuna kitaaba Allah, nga basoma ekitabu ky'ow'ekitiibwa Allah wamu, wayatadaarasuunahu fiima bainahum, era nga ne bakyesomesa n'okukyesomesa bo kennyini. Illa nazalat alayhimu ssakiina, okuggyako ng'ow'ekitiibwa Allah abassaako obutebenkevu, waghashiyatuhum lrahma, Allah n'abeera ng'abassaako okusaasira kwe, wahaffatuhum lmalaa'ika, era malayika z'ow'ekitiibwa Allah ne zijja ne zibeera nga zibawambaatira. Wadhakarahumu llahu fiman indahu, Allah n'abeera ng'awogerako eri malayika ezo eziri gyali timulaba abaddu bange. Hadithi, waman abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Ebyonna tugenda kubeera nga tubiraba insha allahu ta'ala. Ategeeza ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaca qaumun fi baiti min buyutillah, tebasobola kubeera nga bakuŋŋaana abantu mu nnyumba y'ow'ekitiibwa Allah, emu ku nnyumba z'ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Nga ekibakuŋŋaanyiza, yatiluuna kitaaba Allah, nga basoma ekitabo ky'ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala, nga Allah bw'akitegeeza mu suratu Nur, n'agamba fi buyutin adhina llahu an turfa'a wa yudhkara fiiha smuhu yusabbihu lahu fiiha bilghuduwi wal asal, agamba mu mizikiti ow'ekitiibwa Allah mweyatutegeezera n'atulagira okubeera nga tutendererezaamu ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala, era ng'erinnya lye tulyogererako mu mizikiti omwo, era ne tubeera nti nno tumusuuta ne tumwogerako ku makya n'akawungeezi. Hadithi eno bw'oba ogitunuulidde awo wagambira nti mu nnyumba y'ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala nga bakuŋŋaanye basoma ekitabo, kitegeeza nti nno tekigaana abantu basobola okukuŋŋaana mu muzikiti ne babeera nga basoma Qur'ani bonna wamu eddoboozi lye erimu, ne basoma ne bagenda mu maaso. Oba ntegereka bulungi? Eddoboozi lye erimu bonna ne basomera wamu mpaka gye baba bakoze ki, gye baba baagadde, ekyo nno tekiriimu
buzibu naddala nga basoma kubeera nga beeyigiriza. Wantegereka bulungi. Ekyokubiri, Qur'ani nkakasa nti nataabbad biha, omuntu bw'abeera agisoma abeera akola ibaada era ng'anoonyaamu kusiimibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Era akifunamu empeera. Oba ntegereka bulungi? Naye ekimanyikiddwa obulungi nti abantu baba bakuŋŋaanye nga basoma Qur'ani nga bakola ibaada. Qur'ani kukola ibaada, kintu ekyo sikirinaako nnyo kumanya, naye nga nakisomyeko nga bakola ibaada, ekintu ekyo tekikkirizibwa. Nkyayongera okukinoonyereza insha allahu ta'ala, tulabe nga bakola ibaada batya nga bakuŋŋaanye nga basoma Qur'ani. Naye okukuŋŋaana wamu ne musoma Qur'ani tetujja kiteeka ku muzikiti gwokka, era tusobola okiteeka n'ewaka. Tusobola okiteeka ewaka ng'abantu basobola okukuŋŋaana mu majaali ga ilimu, oba ne batuula ewaka nga buli omu bonna basoma Qur'ani, oba ne basoma okuva nga bava bonna ku juzi y'emu, tugabe batandikidde ku Bakara ne basoma mpaka gye basembera. La baasa bihi, tekiri muzibu. Ekyo nno tekyagaanibwa era omubaka sa sallama teyakigaana. Kibala nga yagamba nti nno okubeera nga bakuŋŋaanye mu nnyumba y'oshiwa Allah nga bayigiriza Qur'an. Embeera ey'okubiri, basobola okubeera nti nno mutudde nga omu oba ekibinja ekimu ne bagamba nti ffe tujja kusoma okuva ku Bakara okudda eno, aba ne bagamba nti aa ffe tujja kutandikira ku Suratu Nuuru okudda wansi. Ekyo nna nakyo tekirimu buzibu, era byonna bikkirizibwa. Embeera ey'okusatu, singa tubeera wansi wa musomesa oya bulungi ng'omusomesa oyo atusomesa. Naye kyavudde agamba omubaka sallallahu alaihi wasallama hadithi n'agamba nti nno wayatadarasunahu fima bainahum, nga bagyeyigiriza wakati waabwe. Omusomesa nojja, tugeze sheikh atusomesa, n'asoma eddoboozi naffe ne tuddamu, n'asoma eddoboozi naffe ne tuddamu, n'asoma naffe bwe tukola ki, bwe tuddamu. Awo nno tujjawo obujulizi nti singa tugeze abamu abalala basoma mmwe bamuwuliriza, mufuna empeera eri ow'ekitiibwa Allah, mufuna empeera eri ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuba muba mubalibwa mu abo abasomye naye ate nga temusomye. Lwaki? Ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza mu surati Yunus aya ya 88 ne 89 n'agamba waqaala Musa rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, ayi Allah mazima gwe wawa firauna ebyokwewunda n'abantu be n'obawa emmaali ku bulamu buno obw'ensi, naye ebintu bino rabbana liyudillu an sabilik, ebintu bino bibaleetedde okubeera nga bava ku kkubo ettuufu. Rabbana atmis ala amwalihim washudud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawu alazaaba alalim. Edduwa gye yasaba, asaba Allah bakwatemu mpaka lwe banaamala okulaba ebibonerezo bya Allah balyoke bakkirize, oba bamale batuuke ku bibonerezo bya Allah nga tebakkiriza. Allah kyava agamba kye twagaddemu, qaala kad ujiba da'awatukuma
edduwa yammwe yanukuddwa ani? Musa ne Haruna. Kyokka ate nga Musa yali asaba yekka. Kitegeeza nti nno omusobola okubeera nga mumuwuliriza nga bano basoma ate ne mbeera nga mufunamu empeera ze zimu nezo. Kitegeeza ne Qur'an bwe beesomwa ku leediyo. Awo nno wetutuggyawo hukumu eyo. Ne Qur'an bwe beesomwa ku leediyo nga gw'ogiwuliriza n'owuliriza ofuna empeera ng'ez'oli asoma. Olidde bulungi lwaki? Olw'ensonga gw'owuliriza naye ng'ate tosomye. N'olwekyo bwe kityo nabaddewo ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tugende mmaaso nga tugamba nti owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam nga bw'atugambye nti bwe mbeera nga mukuŋŋaanye nga musoma ekitabo ky'owekitiibwa Allah mufunamu empeera era ekyo nno nga kikyali awo. Agamba nti bwe mbeera nga mukuŋŋaanye nga musoma Qur'ani, bwe muba nga mugisoma wakati wammwe, ekisooka kye musooka okufuna illa nazalat alayhimu sakina, owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala atuma bamalayika ne zibeera nga Allah abassaako obutebenkevu mu mitima gyammwe awalan, ne mbeera nga mweya temuyinaawo kuwankawanka kwonna era nga muwulira nti embeera ebatambulira bulungi nnyo. Allah bw'atyo n'abeera nga atuma bamalayika olya bulungi ne zibeera nga zibaleetera kye twandiise ne zibeera nga zijja zibabikkirira. Obantegeka bulungi okuva ku buli kika kya sayidi yonna oba ku buli mpuyi yonna. Lwaki? Olw'ensonga nti mukuŋŋaanye kubeera nga mufuna empeera okuva eri ow'ekitiibwa Allah, kusoma Qur'ani n'okubeera nga mugyeyigiriza. Bwe mutategedde, bwe mutuuka awatategeerekese, ne muyimya n'ogamba nti wano wategeeza ki, ne musoma ne mweyongerayo. Ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala hafatuhumu lmalaa'ika, olaba nti Allahu subhanahu wa ta'ala ey'omwanaadamu ono asoma Qur'ani, Allah amugondeza bamalayika. Allah yatugondeza bamalayika ffe kuba zituma ne zijja. Ekyasooka Allah aziragira zibeere nga zituvunnamira. Ekiseera kyekimu omuntu bw'aba asoma Qur'ani, Allah azituma ne zibeera nga zijja ne zibeera nga zimuwambaatira, zibeere nga zimuwa ekitiibwa. Ekitiibwa ekyo ekimuweebwa omwanadamu ze kimuwa ggwe oba ze kiwa ggwe asoma Qur'ani, ali mu ssomero, ali liddawa wonna w'osomedde Qur'ani. Hadithi yabeera nga ejja n'ekigambo nga kiri khasu, ya khasa emizikiti. Naye bw'onuuya ekigambo kino tekiri khasu oya bulungi, kiri amu buli w'obadde nga mutudde nga tatadarasuna Qur'ani obanga taqra'una alquran, wonna we mugenze nga musoma Qur'ani obanga mukola ki, mufuna empeera zammwe. Oba ntegereka bungi abaddu w'ekitiibwa Allah subhanahu wata'ala. Na bwe kityo ow'ekitiibwa Allah subhanahu wata'ala omwanaadamu bw'abeera nga atudde mu kifo okubeera nga asoma Qur'ani, wadhakarahum llahu fiman indahu, ow'ekitiibwa Allah subhanahu wata'ala empeera gyawe omwanaadamu oyo kubeera nga amwatula n'ayogera erinnya lye n'abo bonna baali nabo n'agamba mutunuulire abaddu bange, mutunuulire abaddu bange, tunuulira Musa, tunuulira gundi. Omuntu oyo avuddeyo n'abeera nga asoma Qur'ani, n'abeera nga ajjukira Allah we, n'antegeera mumulabye, mwe mwali muŋŋamba nti ate mubatonda bajja kwonoona bwonoonyi, oyo wuuyo abo baabo abantegereka bulungi. Lwaki? Kubanga buli bw'obeera ng'osoma Qur'ani oba ojjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Nabwe kityo ekitiibwa Allah omwanaadamu bw'abeera ng'akoze omulimu, Allah amuwaamu empeera.
katunuulira okubeera ng'abatudde butuuzaawo ebyo nanga bijja gye bali kusoma Qur'ani jasite kyabagamba owekitiibwa Allah ekitiibwa Allah subhanahu wataala muhadith alqudus owekitiibwa Allah yagamba ana inda dhanni abdi bi wa ana maahu idha dhakarani fi nafsihi dhakaratuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'i dhakaratuhu fi mala'i khayran minhum. Agamba nti hadithi kyetwagalamu yagamba nti omwanadamu bw'abeera nga njogeddeko eri ekibinja ky'abantu ng'asoma Qur'ani, tugeze oli mu'tamar, oli mu conference yonna, oliwa n'oyimuka n'otandika n'ohamada Allah n'omusuuta n'osoma aya za Qur'ani, awo owekitiibwa Allah naawe agenda kubeera nga akwogerako eri ebitonde ebisinga. Nabwe kityo omwanadamu ggwe singa okeera ku makya n'obeera nti oyogedde ku Allahu subhanahu wataala mutudde we muli musoma Qur'ani, ne Allah eri ayogerako eri ebitonde bye ebisinga mmwe, ebisinga ebyo by'olimu eya bulungi ekitiibwa na buli kimu, n'abigamba nti mulabe Musa, mulabe bwati gundi munnange akoze ki. So kyava agamba nti hadisi jegwera man bata'a bihi amaluhu, yani omuntu yenna alekayo okusoma Qur'ani n'agikereyesa olw'okwerabawo olw'okukola ki munnange, ebyo byonna nasabu yo oba ekika kyo oba kiki okwerabawo ku Qur'ani ya Allah n'okwerabawo eri Allah wo nga tomwogerako tebikugasa. Banterekese bulungi, singa okulembeza okwerabawo ku mirimu gy'owekitiibwa Allahu subhanahu wataala mu ebyo mu kika kyo mu bitiibwa byo bisigala tebikugasa. Oba ntegereka bulungi, naye singa omwanadamu akulembeza emirimu emirungi nga bwe tukimanyi nti olulyo luyina obuufu bunene nnyo n'omulimu munene nnyo eri society. Oba ntegereka bulungi, omuntu n'okulembeza okubeera ng'okola ebyo Allahu subhanahu wataala by'ayagala, naawe ekitiibwa kyo n'ekika kyo na buli kimu era osigala okifunamu okubeera nti nno kirimu empeera, naawe kitawadde okitiibwa Allah oba kikuli okifunamu obulungi. Allah kyava ategeeza n'agamba nti tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Azikiridde abi lahabi, azikiridde oba yazikiridde oba yazikirira emaali ye temugasizza n'ebyo byonna byabadde agenderera mu bulamu obw'ensi. Agenda kusisinkana omuliro gw'owekitiibwa Allah subhanahu wataala, n'ebyo byonna byonna bye yalina tebyamugasa. Lwaki? Olw'ensonga nti yeerabawo n'aleka okubeera ng'akkiriza mu ddiini y'owekitiibwa Allah. Nawe kityo kye tulina okukola ng'abakkiriza, tukkiririzemu ekyo Allah ky'ayagala, Allah kye yatuteekako, ebyaffe bye tulina bijja tugasa. Ne bwe tunaalekawo ekya Allah n'ebyaffe bye tulina byennyini tebigenda kubeera nga bitugasa, era tetugenda kubeera nga tubifunamu empeera. Nabwe kityo ala bidhikirillahi tatumainu lkulubu, tetukimanyi nti nno omwanadamu gy'akoma okubeera ng'atendereza owekitiibwa Allah emitima gyaffe gye gikoma okubeera nga gitebenkera.
nabwe kyo kitibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe tunaabeera nga tumwogeddeko ne tusoma Qur'ani ne tugiteeka mu nkola wallahi kijja kubeera ngewa Allah kituyambako. Allah ajja kutwogerako. Allah ajja kubeera nga subhanallah bwe Allah kwogerako bassahaba bawuliranga nti Allah yanjogeddeko nga hadithi bwe tuzze tuziraba nga mutuufu n'amaziga gamuyitamu. Naye omubaka sallama atusuubizza Allah okubeera ng'atwogerako. Oyo yenna akulembeza ekitiibwa kye na buli kimu nebbizzewo ku Qur'ani nkugamba nti tebiina kye bigenda kukugasa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Atusinga ffenna obulungi eri Allah y'atusinga okutya Allahu subhanahu wa ta'ala. Bw'onaakulembeza ebitiibwa, sente, biki byonna byonna by'olina munnange olabye ow'ekitiibwa Allah naye tajja kubeera nga akwogerako gwe gy'oli. Na bwe kityo tukimanye nti okusoma Qur'ani era hadithi n'etulaga nti eyo kye kimu ku faddulu oba ebyengera ebiri mu kubeera ng'abantu bakuŋŋaana ne babeera nga basomerako Qur'ani awamu. Oba ntegereka bulungi? Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwa obutebenkevu atuteeke mu abo abanadamu abamutegeera ne babeera nga bakola ebyo Allah by'ayagala abeere ng'atusonyiwa byonna bye tuba tusobezza atuyingize ejjana ey'emirembe. Tusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'atwongera okumanya n'okutegeera ate n'okukolerako ebyo bye tuyize. Tusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga ataasa baganda baffe abasiraamu bonna gye bali era abeere nga abawaamu obulungi mu ebyo ebigezo ebigezeseddwa bye bagezeseddwa nabyo. Tusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga agatta emitima gy'abasiraamu ffenna mu nsi tubeere omuntu omu tusobole okulwanirira eggwanga lyaffe tusobole okulwanirira obusiraamu bwaffe era nga nkibagamba nga mukadde waffe omukulembeze omu ayitibwa Erdogan Rajab n'ebigambo bye yakozesa byabadde birungi nnyo mu taleekhi oyinza obutaddamu oyinza okuba nga tebiwulirangako. Singa abasajja bageza ne bezza Masjid al Aqsa ekiddako bajja kwezza Madiina era mbala ne bamala okwezza Madiina bwe bezza Aqsa obuyinza obukuma Madiina tupate tukyabulina amaanyi gajja tubula olw'ensonga ffe ffennyini abasiraamu tujja kuba tuwaddeyo Aqsa. Singa bezza Madiina kitegeeza Makka baba bamaze okugitwala. Singa bezza Makka kaba abamaze okugitwala. Tusaba Allah atukuume ya Rabbi atuwe okubeera omuntu omu ebyonna tubirwanyise. Tusaba Allah okuume Uganda yaffe nga nsi ya mirembe era otuwe abakulembeze abalungi abonna abatuliisa akagiri. Tusaba Allah obeere nga obatuggirawo. Tusaba Allah otuwe abaana abalungi abakyala abalungi emikwano emirungi na buli kimu Allah otuwe ekyo ekirungi oteeke mbadduwa abakujjukira ebbanga lyonna nga tetwemutya mutya mu kwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.